Oli ku program embozi teba nkadde katukenku kebyedda mwe muite bikadde mombozi ya feno tugenda kuogera ku kalulu akaawangulwa omulangira omuto Daudi Chwa aliokafuke Kabaka wa Buganda je tunaawunzikira nga byavuganya nabo obategedde nga n'ensonga lwaki yabawangula nga nayo ogirabye Mundange mu July wa 1897 nga mukaga lwe lunaku Kabaka Mwanga lwe yasembayo okubeera ku Namulondo ya Buganda. Ebiseera ebyo yali kumbira nnyina abazungu era musajja wattu yaliiranga ku nsiko. Okuva lwe kyategeerekeka nti Kabaka Mwanga yali takyali mu lubiri tewaali mirembe mu Bwakabaka era akabi ne kagwa. Koloneri Tanani eyali omusigire wa Bungereza ebiseera ebyo yalumba Mwanga gye yali yeekukumye ebuddu era n'amugobayo bw'atyo Mwanga n'addukira ekiziba. Tanani bwe yalabanga Mwanga asomose yalagira Sapolo Kaggwa eyali katikkira ebiseera ebyo okukyusa badde y'emmengo si kulwanga wayimuka omulangira omulala n'atabaaza ensi. Watu kemengo kwe kusaba ab'olukiiko okulonda omulangira omulala anaasikira Obwakabaka bw'e Buganda. Okulonda Kabaka mu kiseera kino kyali kizibu nnyo. Okusooka Buganda yali yeekutudde kutudde. Waliwo ekitundu ky'abantu abakungu bangi abataayagala kussaako mulangira mulala yenna wabula nga baagala Kabaka waabwe oli Mwanga y'abaakomawo. Era baleeta ebirowoozo byabwe nti oba abazungu baali bagubye Kabaka awo ensi baali bagiridde. Abalala beekandagga ne bafuluma olukiiko nga bwe bagamba Katikkiro nti gwe teesa bibyo n'abazungu. Abakungu abaasigalawo baayolekera obuzibu obulala anti abazungu baali bawera nti Mwanga si waakudda ng'ate Namulondo y'e Buganda tesobola kusigalirawo awo nga njereere mu Buganda ne muba emirembe. Katikkiro Sapolo Kaggwa kye yava ayimirira n'obuvumu n'akubiriza abaami obutalwa kulonda Kabaka mulala. Ono yabategeeza nti si be baali bagubye Kabaka waabwe wabula abazungu. Awo abaami ne basiba ennyama ne bakkiriza okulonda. Obuzibu obulala obwajja ng'okulonda kutuuse kwe kwesalamu kw'ebiwayi mu lukiiko olw'eddiini. Anti nga buli kiwayi kyagala kulonda mulangira waakyo. Kyali kitalo obutalo anti omwoyo gwa Buganda ogutafa gwali mu bitundu bina. Buli kitundu nga kyekubidde ku mulangira waakyo. Abakungu abasoma Ekifalansa baaleeta abalangira babiri nga basuubidde nti omu bw'ataayitemu omulala taalemwe. Bano baaleeta Agustino Tebandeke mutabani wa Ssekabaka Kiweewa oli eyali engoma nga Mwanga adduse omulundi gwe ogwasooka. Omulangira omulala gwe baaleeta ye Yosefu Musanje mutabani wa Ssekabaka Rashid Kalema oli eyaddirira Kiweewa ku Namulondo. Weewaawo be baali abalangira abakulu era abayigirize wabula tebaali mu ssa ly'olubu olusooka omuyinza okulondebwa Kabaka. Kyandisobose singa Mwanga teyalina mwana n'omu. Ekibiina ky'Abasiraamu nakyo kyaleeta omulangira waakyo omusiraamu abeere Kabaka. Bano baaleeta Alamanzaani Ndawula mutabani wa Ssekabaka Kalema oli gwe nabagambye eyaddirira Kiweewa. N'oyo yagaanibwa olw'obutaba mu lubu olusooka okulowoozebwako ng'ate Mwanga yalina omwana owuwe. Abasiraamu baaguguba era ne bagaana okukkiriza nga bagamba nti Alamanzaani ye yali asaana okufuuka Kabaka. Mu kaseera ako Sapolo Kaggwa eyali Katikkiro yayimuka n'atandika okwogera ebigambo bino. Newankubadde ndi mupoto sigenda kwekubira ludda olwo. Nga Katikkiro wammwe mbategeeza amazima n'ekigambo nga bwe kiri. Okusooka kisaana okutegeera nti omulangira asaana okulowoozebwako ye mwana wa Kabaka yennyini obanga waali. Ab'olukiiko baamusala ekirimi nga bwe bagamba nti kituufu naye Mwanga teyalina mwana. Mu kaseera ako Sapolo Kaggwa n'abategeeza nti mu kisaakaate kye mwalimu omulangira omuto omwana wa Kabaka ng'amannya ge ye Daudi Chwa era n'abasaba okusooka okulowooza ku ye.
Ebibiina biri ebirala byasaanuuka ne bigamba nti oyo byali tebimumanyi kubanga Nabikande yali tamubiraganga. Bangi baawoggana n'okuwoggana nti oyo yali mwana wa Katikkiro. Katikkiro yabannyonnyola omukyala azaala omulangira oyo n'engeri gye yatuuka mu kisaakaate kye era nti Kabaka Mwanga yennyini ye yasiima. Emboozi y'omukyala oyo Evaline Kulabako n'engeri gye yatuuka mu kisaakaate ewa Katikkiro tujja kugikola kubanga nayo mpanvu nzibu era okuginyuma esaana kutta lunaku. Katikkiro yannyonnyola ab'olukiiko era mu bwangu ne bakkiriza ebigambo bye. Wabula baasalawo nti erinnya ly'omulangira oyo Daudi Chwa liteekebwe ku lukalala lumu ne bali abalangira abasatu olw'olukiiko lulondeko anaalya engoma. Abalangira bano kwaliko Agustino Tebandeke owa Kiweewa, Alamanzani Ndawula owa Kalema, Yosefu Musanje owa Kalema ne Daudi Chwa owa Mwanga. Katikkiro kyava abagamba nti agenda kwogera amannya ago limu ku limu ng'abakiise bwe bawanika emikono gyabwe omulundi gumu. Kale gwe banaasinga okuwanikirako emikono ng'alidde engoma. Era gwe baali bagenda okuwaayo eri abazungu nga Kabaka wa Buganda omujja. Bino bye byava mu kulonda. Abakungu 7 baalonda Daudi Chwa. Eyaddako yali Yosefu Musanje n'obululu 30. Abalala baafuna obululu butono nnyo y'ensonga lwaki tebwabalwa. Awo Katikkiro n'alanga nti ebigambo byali biwedde era Daudi Chwa alondeddwa. Gwe baali bagenda okuweereza e Kampala okukakasibwa. Ab'ekibiina ky'Abafalansa baagaana okukkiriza nga bagamba nti bo Daudi Chwa baali bamugaanye kubanga teyali mwana wa Mwanga. Era baavaawo awo nga bagamba nti Musanje ye Kabaka waabwe. Emisango egyo nno gyatuuka ne Kampala ewa Sub-Commissioner eyayitibwanga Wilson era ye yagusala. Ab'olulyo olulangira baayitibwa okwali Namasole Baagalayaze azaala Mwanga, Nuhu Mbogo omulangira omusiraamu muganda wa Muteesa asooka naye yayitibwa. Bonna bakkiriza nti Daudi Chwa yali mwana wa Mwanga era ye yali asaana okufuuka Kabaka. Munnange bwatyo Daudi Chwa bwali Obwakabaka bwa kitaawe eyali akyali omulamu mu buwanganguse ekiziba. Akuume nkomawo nate n'emboozi endala anti yo tebankadde. Leka tujjukanye n'ebikulu ebyafaayo Ssekabaka omugezi Chwa bye yaleka ku lupapula. Kati nkulamira gwe Muteesa asigaddewo tojja kulamula mu bagezi aba abayizi. Obwakabaka bwo emirembe egirirwawo emyaka giriyitawo gwe okufuna ku ddembe. Obwakabaka bwo obulitabuka ne buyuuga buzibu buliba bungi bw'oliba ng'olamula. Naye ogumiranga ebyo bw'oliba ng'olamula ojja kuwangula obeerewo mu ddembe. Oliba omugezi mu nsi ggwe olw'amagezi go bangi balijja gy'oli okubawa ku magezi go. Unyumirwa ebyafaayo ebya wano n'ebyawunaayira ebya Buganda ne Bassekabaka abaabula abakulembeze ba Uganda abaasooka biki bye baakola abaffe lwaki baamaamulwako kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe twejjukanye emboozi tebankadde.